Oliko BBS Fine FA obwakabaka bwa Buganda musajja wakabaka birimu ye matovu munnakalungu nzikalidde olutindo lunzikaliza luntute ku nsonga enkulu ennyo ensonga enkulu gye njogerako eva mu kitongole kya Ssaabasajja Kabaka ekiyitibwa Kabaka Foundation. Ndi n'omukungu Edward Kaggwa Ndagala ye ssenkulu wa Kabaka Foundation. Okujukizao katono mabega kao bene ya sima na atongoza tubere balamu campaign yokutalaga masaza gonna 18 ngera nakimanya ti akumala emyaka 3 ebyo nno mbinokoddeyo bwentyo naye nkakasa tya byemu kubireesa omukungu amangu ddala naye kamusaba buzeeko kulwa ekitongole kya kulembera anayongera okutanya oli butereevu kuterefa inense kulaba nokuli ejja kulya abantu Ssaabasajja Kabaka mwenna njagala kusooka byonna okutwala omukisa guno okubala musaako awamu n'okubeebaza emirimu kakasa nti mwenna musobodde okukeera mugende ku mirimu tusobole okutaasa ensi yaffe kusobola okulabirira abaana baffe ate n'okukuza ensi yaffe Buganda ne Uganda yonna okutwalira awamu wewaawo mukama wange agafa mu Kabaka Foundation. Kabaka Foundation tuli bulungi Ssaabasajja atulabirira. Amina. Kakati atulabirira bulungi ate tusobola okulabirira okutuusa obuvunaanyizibwa eri abantu be. Nga bwe mumanyi ekitongole kya Kabaka Foundation kyatandika okwenyigira ennyo mu nsonga z'ebyobulamu ndoza okubira ddala mu 2017 mu nteekateeka gye twayina eya obulwadde bwa hepatitis B. Obulwadde buno abantu baali tebabumanyi naye nga tebutta abantu. Obulwadde bukwata ekibumba ne bukisesebbula ate ng'ekibumba kikulu nnyo mu bulamu bw'abantu. N'olw'ensonga eyo twavaayo nga Kabaka Foundation ne tusomesa abantu ku bulwadde buno ate ne tubajjanjaba. We twamalira emyaka 2 twali tumaze okutuuka nga tugemya abantu be tutaasiza obulamu bwabwe akakadde kamu n'ekitundu. Kyokka ng'ate abantu abo ekyewuunyisa baali basasula nga si bya bwereere. Kakati eyo bannaffe aba Uganda Blood Transfusion Services ne Red Cross gye baatulabira ne batugamba tubasaba tubeegatteko mu lutalo lw'okulwana okulaba nga tujjawo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga. Ssaabasajja Kabaka n'atulagira ne tugenda mu masaza gonna nga tukuŋŋaanya omusaayi era ne tuleeta enkyukakyuka. Uganda Blood Transfusion Services twagisanga eyina abagabi b'omusaayi 9,000 naye ng'ate ekitongole kya Health World Health Organization kitugamba nti bw'onooba onoggyawo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga olina okukuŋŋaanya 1% ya population y'eggwanga. Kati mu Uganda baalangirira obukadde 46.8 45 katugende n'obwo 45 the units 45 omwaka naye nga 9,000 gye balina tegikusobozesa kufuna units 49 ze weetaaga. So nga weetaaga abagabi b'omusaayi kumpi 40-45 kubeera abantu bagaba kitono. Ki ekireeta eky'abantu okugaba ekitono ku byozudde ebbanga lyotaaga? Byetuzudde awareness. Kati twagenda Kabula eyo ndoza kankyogera ekitundu. Kabula, Bugerere, nga bo tebamanyanga nako nti omuntu omusaayi bagujja muntu ne bagukamula nga tebakirabanga nako nga bo bamanyi nti gye bagula amakerenda gavumenti gyegula amakerenda gyegula n'omusaayi neguleeta muzifama neguleeta ne bagubateekako. Kati bannayuganda ebintu ebikwatagana n'omusaayi tebabimanyiddeeko ddala n'akatono. Ekireeta ekyo naawe wenyini nsobola okuwa example n'okitegeera. Abakyala tufiirwa 18 buli lunaku n'olwaleero 18 bagenda kufa. Abagenze mu kuzaala musanya mu Uganda
18 buli lunaku bafa nga avuddemu omusaayi mungi naye nga tewali musaayi gumugendako 18 mu Uganda buli lunaku naye teri musawo agamba ba nannyini mufoyo nti munnange ekibaviiriddeko omulwadde ono okufa tewabaddewo omusaayi wabula amugamba nti afiiridde mu lutalo lw'abakyala kati oli nannyini mufu n'atamanya bukulu bwa kukuŋŋaanya musaayi fene tugenda bye twamanyira pressure yali nnyo pressure yali nnyo omwana yabadde munene nenga koze evudde ku musaayi abantu abafiira mu accident baba tafiiriddewo on spot kumpi ebitundu kyenda bafiira mu malwaliro afalwa bbula lya musaayi abudde mu musaayi mungi naye tewali musaayi gumugendamu naye abasawo bagamba yafudde kabenje kati bannansi ne batamanya bukulu bwa kukuŋŋaanya musaayi kakati ffe eyo approach gye tugenze tukyusa nga tugamba abantu kikulu nnyo nnyo okugaba omusaayi okusobola okubeezaawo obulamu bwo kwegamba ekyo kyekyaleetera embeera okuba nti abantu badde tebamanyi bukulu bwa kukuŋŋaanya musaayi naye kabaka yalwana mu myaka ebiri n'afunira Uganda Blood Transfusion Services abantu 14,000 abapya abatagabangako ku musaayi emitwalo 14 mu nteekateeka eno eyatubeere balamu twagala tubafunire 300 abapya tujja kuba tujyewo ebbula ly'omusaayi mu ggwanga kubanga singa tuweza abantu abagaba omusaayi 500 tuba tetukyalina kizibu kya musaayi ekyo kabaka agenda kukikola tujja okukikola abasajja be wetu abasajja be we bali kubanga buli tubadde tutambula nga n'enteekateeka y'omusaayi yakyuka olubalaba ngaga munzigyeko uniti ya kabaka eyo drive ejja kutusobozesa abantu bonna bajje bagaba omusaayi tusobole okujjawo ebbula ly'omusaayi era omusaayi gwenda kubaayo okusinga ennyo ku luno muwulira twogera bya bulamu kansa n'endwadde endala omusaayi kyafuuka kitundutundu ku bulamu bwa Kabaka Foundation omusaayi gugenda kubeerayo do tetugenda genda mu magombolola gonna olwa kuba nti abantu bajja kuba bangi nga tetwagala kuteekako bintu bingi binaatulemerera omusaayi gugenda kugabwa ku lusiisira kwennyini e Masaka tujja kuba nalwo oli ku BBS Terefine ya bwakabaka bwa Buganda gwendi naye mukungu Edward Ndagala Kaggwa owa Kabaka Foundation senkulu mukadde wange omukisa gwasookera eri bannabuddu fe abawanguzi abakozi b'ebyafaayo njogedde bubi ya kwegamba abebuddu muyina abantu bangi oba mwewaana nnyo abantu ne babawala na simanyi naye ffe nga Kabaka Foundation ekyatututte ebuddu era buli muntu obadde ambuuza oliweebuddu nga balowooza nti ndiweebuddu siriweebuddu akakwate kennina mukyala yeweebuddu naye bwe twali tutandika enteekateeka zino ez'omusaayi twatandikira buddu nga mu kiseera ekyo COVID abantu bakyalina mayumba gaabwe naye ne tugamba bannabuddu bannange katutandikire eyo tugabe omusaayi okutaasa obulamu bw'abantu kuba abantu baali bafa olw'ebbula ly'omusaayi olw'okuba nti tewaali bakyagaba musaayi olwa COVID ne bannabuddu baavaayo mu mbeera y'obunkenke gye twalimu ne bagaba units 180 n'omusobyo kakati tubadde mu masaza amalala gonna nga tuludde okuddawa ebuddu olw'okuba yewaatandikibwa y'ensonga yokka etututte si lwakuba nti mwawangula ekikopo oba mwakola kyaha naye y'ensonga etututte ebuddu tubadde tuludde okuddayo kubawa saaviisi bwe tunaavaayo tuli Busiro ate bwe tuvaayo tudde Essingo nange gye nzaalibwa awamu n'amasaza amalala omukungu enteekateeka eyo yalwa mu lukuna luno n'olwokutaano era tetukyayogera kati deeti nti taano lwakuna luno n'olwokutaano ajja asuubire mukebeera ki kubanze gye mbadde nali evviira maliya nijjo nabadde viira maliya naye mbaga nti ku luno beena ayungudde abasawo okkebera endwadde ez'enjawulo niŋŋaana abaana bali mu luwummula mubaleete ate sikkebera bukebezi ku luno nti n'eddagala mugenda kulifuna
kakati nga sinaba kutuuka awo mu maachi nga lumu omwaka guno twatuukirwa ministry y'ebyobulamu mu ggwanga okukolagana nayo tukunga abantu tukole olusisa lw'ebyobulamu okukola awareness ku kansa era ne tuteekateeka olusisira lw'emwalaba wano mu Bulange abantu baasulawo abantu ne beetooloola ekikomera kino kyonna nga munda wajjudde kituufu okuva ku olwo tubadde tutuula bufoofofo ne bakozi bannange kubanga kyatuwa ekyokuyiga kyali kinene nnyo era bwe twatuula nga tumaze kampu eyo twafuna ebintu bisatu ensonga esooka twamanya nti abantu ba Kabaka balwadde nnyo abantu bajja nga balwadde nga bw'okiwulira ensonga ey'okubiri twalaba nga abantu ba Kabaka baavu nnyo tebasobola kwetuusaako bujjanjabi ensonga ey'okusatu kyatulaga nti abantu mu bitundu gye bali tebafuna bujjanjabi amalwaliro agaliyo tegasobola bawa saaviisi gye bakola ki gye beetaaga ne kitusoomooza ne tukola enteekateeka eno eyatubeere balamu ne tujanjulira Mukama waffe Ssaasajja Kabaka n'agisiima era kwe kugitongoza ng'ennaku z'omwezi 23 n'atulagira tugende mu masaza nga bwe twagenda mu nteekateeka y'omusaayi kaakati twalaba okusoomoozebwa kwali kungi kati okugeza wano mu bimuli bya Bulange bannaffe bwe twakolagana nabo ku prostate bambuuza tukole ku bantu bameka 15 banaawera ne mugamba mukole nga bibiri twafuna abantu 1826 ku prostate yokka 1826 nga twategese kukola ku bantu bimeka bibiri naye twatukesera ne tugaana nti batukola awareness naye ng'abantu tebeetaaga na awareness ng'abantu bajja ne bantuuka ng'omusulo gubayitamu nga na awareness tekyamuyamba wabula yeetaaga treatment naye njagala okubategeeza nti okuva mu gwokusatu okutuuka kati kyekibadde kitufumbya tusuubira abantu bayitirivu ku prostate abajja osukka 1300 ebuddu kituufu naye mbawa obukakafu nti abantu bonna bagenda kukolebwako Ssaabasajja ateeseteese bulungi ate tetugenda kumala kukebera bukebezi omanyanga kugamba nti olabika prostate eriwe kukeberera ddala ne tulaba prostate yeri mu size entuufu obeegeze bwebeegeze bakubuulire ki ekyokkola oba etuuse okuvaamu bakubuulire ekyokkola nga tawadde wadde 10 wabula enteekateeka eyo yonna Ssaabasajja Kabaka agiteeseteese n'obulwadde bwa kansa ssebo ojja kunzikiriza nkugerezeeko manyi nti ojja kunyiiga nyiigire obbi kaakati ensi yonna ekulaba wanoonyirira ekituufu naye tuyinza okubeera awo mu wiiki ng'emu ne bagamba nti mukulu Matovu yafunye kansa after 2 weeks nga bagamba yafudde kisoboka kyekiri mu Uganda si kusoboka naye kyekiri mu Uganda kakati twagala okumanya kyekireeta ekyo ndya mbeera ya nsi ekyuse na buli kimu omuntu tolinda kumanya kiki kikuluma ogende weekebeze buli kiseera jangu weekebeze omanye obulwadde obulamu bwewe bukoze eki bwe buliwo kansa agenda kerebwa ow'ebika byonna twakoze endagaano ne Aga Khan Hospital oba Aga Khan Family bagenda kutuwa abakugu okuva e Nairobi mu butuufu batuuka nkya wano buli muntu yenna alwala ayinamu eyakolamu Nairobi mu Aga Khan Hospital kati Ssaabasajja asiimye bagenda kuva nayo batuuka nkya bagenda kujjanjaba abantu ba Kabaka ebuddu eyo wabadde wagenda abantu abanene abeereere awamu ne amalwaliro ga Aga Khan kati agali mu Uganda wagenda kubeera ku kansa gwe wennanga oyagala togamba nti nze siwulira kinnuma jangu bakukebere w'otandika okukiwulira nga kiri 2
late. Kanso oyo bwe bamuzuula nga akyali emikisa egimuwonya weegiri ne buli lwojja kuba Abafirika ffe tetwagala kwekebeza ayagala kumutwala butwazi na muddwaliro nga n'okutegeera takola ki tategeera ne bambi abasawo nabo baba tebakyayina kyakkola ki kyakkola tugenda kubeera mu kansa tugenda kujjanjaba endwadde zonna slimu n'ebirala kakati olusiisira luno mwami Matovu kumpi tuluyita lusiisira naye lino ddwaliro eritambula lugenda kwawukana ku nsiisira abantu ze bamanyi kakati wano okugeza bwe twali wano mu Bulange omuntu bwe wabanga ng'oyagala okukebera sirimu ng'ogenda ku sirimu nga bakugyako omusaayi ng'ogenda ku hepatitis B nga bakugyako omusaayi ng'ogenda ku sikosero bakugyako ku diabetes nga bakugyako kati tukoze lab central lab egenda okubanga bakugyako omusaayi omulundi ogwo bone bajita screening ne bagwekebeje kati buli kintu kyonna gojjo okutikinga nti sirimu mu mukebere hepatitis B mu mukebere kino mu kikebere na kino bwe tukujjako omusaayi omulundi gumu tugenda kuleta results zonna okusinzira ku ebyo biwasazeewo tukukebere ekyo kigenda kuwonya abantu bangi ate n'abantu ubeera na luno bwe twali wano abantu yayagala okwekebeza ebintu bingi naye obudde ne bukola ki ne bugaana layini nyingi waabira ku yasirimu agenda naye wano central lab egenda kubeemu nga bakukebera obulwadde bwonna then bwe tumala okubulira nti kino kiri muno n'olyoka ogenda mu malwaliro mu bakugu ne bakubuulira kiki ekikola ki ekiddako akati sikosero kizibu kinene nnyo wano mu Buganda ne Uganda na Lubiri agenda kukeberebwa omusujja gw'ensiri abaana kusu nkugu mu magumba wanekisubi ntebero ekawuko wano ekawuko bakugu mu magumba abaana bana abalwala emitwe banakimu bani ejo gyemirimu kusu gye yakugukamu kusu tuge tuli nayo eri buddu era abaana abo bonna abaana babeetaaga okulongoosa bagenda kubanga ba kaadi gye tugenda okuwa ekyobulabe neerabiddeyo kaadi nandibadde enjiraga akakonga ako kaliko Kabaka Foundation n'obwakabaka bwa Buganda ke kagenda okutwala bakulongoose ku bwereere nga toyina kyowaddeyo abaana bangi nnyo abali eyo nga abazadde baasobebwa talina ssente oba omwana omutwe mulimu mazzi kinnakimu tamanyi kyakkola kubanga ensimbi okulongoosa omwana oyo kumpi oba mu bukadde 15-17 agenda n'atunulamu nga tabikola ki tabisobola kakati abantu abo Kabaka abakuleetedde bagenda kujjanjaba omwana w'amaze ebbanga nga toyina kyosobola mukolera ne bambi nga si kyoyagala naye olw'obusobozi bagenda kulongoosebwa ku bwereere tuyina amaaso twakolaganye n'ekitongole ekya Victorious Eye Care abantu bonna bonna banaakwata akakonga ako sikaleese wano ne mujja kafuna kaliko ennamba okuva kwemu mpaka meka abantu abanaasooka 30 bagenda kukebera amaaso ate bakuwe galubindi ku bwereere ku bwereere ate nga galubindi ezo za busere naye asatu gokka agagenda okusooka nyonyinkeeze naye si buddu yokka mu buli ssaza lyonna lyonna abantu asatu abanaasooka bajja kufuna galubindi ezo za bwereere ate tulina n'eddwaliro lya Pakistan enaggulu wano twakoze nabo endagaano abaana ababeetaaga okukolokota nga kuliko oba lubalufu oba ki bagenda kulongoosa abantu 33 era mu buli ssaza akadde katambula tulina eddakiika nga 2 naye ne kano njaluka kubuuza gy'olwadde World AIDS Day tuli mu mwezi gwa kwefumiitiza ku lwadde bwa mukenenya ate nga bene yasiima abeera omumuli ku lukalu lwa Afirika ng'omuzadde era ali mu kitongole kya Kabaka Foundation ekyo kyo okyogera koki kukubiriza abantu sirimu tugenda mu screening nga bwe mukimanyera bw'okyogedde nti sirimu bene yakutte bendera yaago mu Afrika okulaba nga
akendeza obulwadde bwa siriimu. Yeah. Mukubiriza abaana bajje beekebeze. Mukubiriza abaana toga nti nze ndi mulwadde naye abaana bajje beekebeze siriimu, bajje beekebeze na lubiri. Mm. Bajje beekebeze buli ndwadde. Abaana bali mu holiday ate abaana abo bajje bagabe omusaayi. Kubanga omusaayi nagwo nsonga nkulu nnyo. Tuli mu myezi gino, mwezi gwa November, December ne January. Mm. Gututawanya nnyo, tewabaawo musaayi mu ggwanga. So njagala kubiriza abantu ba Ssaabasajja Kabaka olunaku lwa lwakuna. Mm. Fesaawa bbiri tujja kuba tutandisa okujjanjaba abantu. Wow. Bapatanazi baffe bangi bali nkaaga mu babiri. Mm. Sisobola kubasoma ku mpewo wano ne mbakola ki? Ne mbamalayo, naye tujja kubanjulira ensi babategeere. Buli muntu yenna anajja okujjanjaba tujja kumujjanjaba saawa bbiri mpaka kumi n'emu, ne ku lwokutaano saawa bbiri mpaka kumi n'emu tubasaba. Omuntu ali mu dduuka lyo, omuntu ali ku nnande saawa eno kuba enkuba etonnya, tayagala kufiirwa kadde kubanga ye ayina okujjanjaba, ayina okulima oba edduuka. Munnange edduuka eryo ly'otunda n'ennande eyo nkulu esobola okufiiriza omwaka mulamba singa tewekebeza bulwadde bwo bwe buyimiridde. Kankwerekereze. Amina. Yes. Tubasaba katubalinde ku lwokuna n'olwokutaano. Ennamba ey'essimu waba awa ina kyabuuza? Yeeyo namba ya Kabaka Foundation. Weewaawo. Ali ku BBS Fine. Namba y'essimu yeeyo eya Kabaka Foundation. Teekateeka yatubeere balamu campaign. Teekateeka ya Ssaabasajja Kabaka. Ng'ayita eri ekitongole kye ekya Kabaka Foundation. Ab'e Buddu naddala be waffe e Kalungu ku lwokuna luno n'olwokutaano ffenna kusaze wa Pookino ennyonyi enkeze egy'okulya olusiriŋŋanyi. Katonda abakuumi, Ssaabasajja Kabaka waagala. Mm-hmm.